Gye buva ne gye budda, ebyewuunyisa tebiggwayo mu nsi. Obadde okimanyi nti mu nsi mulimu ekifo nga wano waliwo omuzikiti ng'abasaba batunula mu njuyi bbiri? Naye ate bwe yabanga abakulembedde nga bwe babeera bamaze eno esswala, baakomangawo ne basaala eyaki eyaabwe, nga bw'aba atunudde eri tetujja tutunula wano. Olwaleero tukuleese mu masiro g'Obwakabaka bwa Buganda nga wano waliwo ebyewuunyisa bingi. Eri sayidi ya bannyazaala bano bakaabaana obalaba, era oyo abeera ku bunkenke aga nyazaala nno bw'anaalaba nga mutabani we maze ganyiganyiga mmere. Toyinza kwewa nnyo ssezaalawo n'olujja oludduka. Lindirira ku Lwokutaano lwa wiiki eno ku Buwangwa n'Ennono kuva ssaawa 2 mpaka ssaawa 4, ate nno osobole okutegeera bingi ebisingawo.